Okwikolera lyesanyu y'enkyukakyuka mu bulamu bwo n'essuubi. Delta Tukole. Mu Uganda yaffe ya leero tukimanyi bulungi nti amanda ga mugaso nnyo eyo gye tufumbira, naye nga leero mu Delta Tukole nange Trisha nkuletedde omwami Kalanzi Asman ng'onono ye Atunda Manda. Agenda kubeera atuulira ebirungi byafunye mulimu guno, ate era akubirize gwe wenna ali okubeera nga okola nnyo n'obutanyoma mirimu, katubeere nga tumulaba. Amannya Kalanzi Suman nga ntunda manda nga we mugalaba n'akadaala kano. Abavubuka abasinga banyooma emirimu oba ogigayaalirira nti ayinza obba ali awo ye ali mu ssappesappe ng'agamba ntunda ntya manda nkola ntya bino weebiti. Naye nga so emirimu egisinga abavubuka gye tunyooma ate osobola okgikola n'oggyamu ekyamakulu, kuba kati mu kutunda amanda wano nyinaawo ebirungi bye ntuuseeko ebitinitini wadde nga sinnagatundira bbanga ddeni. So nkubiriza abavubuka bannange mwenna abali eyo, temunyooma mirimu. Toga nti ngenda saagala mulimu guno naye ng'ate toyina era gw'okola. Tandika n'ogwo oguba guliwo ofunireko ate omulala gw'oba oyagala. Delta TV Tukole. Okwikolera lyesanyu y'enkyukakyuka mu bulamu bwo n'essuubi. Delta Tukole.